so olutalo luli ku CBS duli sigabe nti duli ku radio kwenyini gwe bati nti oba ba presenter naye ku business eyo oba ku mikutu egyo n'ebirala bingi nnyo era gisobola okugibwako ne gikomawo nga gikyusiddwa amannya awo ensimbi ewakati mayiga swi bwe mutaweerwa wiiki ejja ge gagenda okuba amawulire bwe wanaabaawo kubanga wakyaliwo omuswala wakyaliwo biki bikyalimu biki bikyawo bannange kino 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 naye mu birinde mujjabbira now omwami bamutani Jimmy Segawa Juma Segawa Bawa Mariam Ndagire Segawa erinnya lyo mu State House bali discussing encha neggulo you are becoming is a problem Segawa kati yongera okwebereramu John Segawa yes so yongera okwebereramu erinnya lyo bali discussing zeke naku zino waliwo abakututeyo abakuwabidde abakuwabiddeyo you are becoming is a problem mu art industry nebirala nawe nkubaza najja sajja kulwokumeka nembagamba ku kansala wa Nuupu eyalya esente za Museveni mwabirabye bakansala abagenze simanye galuga kati nze sogera kintu kyesimanyi waliwo kansala eyakutta omudidi awo ku KCCA nabadde njawo ndi mumawulire ekiro nga mbiraba naye nabadde ndi mulwadde nga sina maanyi nensirika nga saagala bintu ebyo kansirika era sigenda byogerako naw kiki ekirala byebyo ndowooza katugende n'ebyo ebisigadde tugenda kuyita ku +97433939639 tukube amasimu ka politics akaliwo tujja kukagendamu mu kigambo kya Katonda njagala mbawo obudde obumala eddakiika zino zigenda kuwera abiri so kitegeeza tugenda kubeera n'eddakiika 40 zonna nga za masimu gokka.